bameka abafukamirira bajjajja ebigali neyetonda, bameka bahujjaju nga bagenda e Makka nasooka ku ntaana ate nga agenda Makka. Abooluganda obutasaba bw'oba oyagala Allah kwanukule, saba Allah yekka. Ekyo Allah kyategeeza mu Qur'ani y'ekitiibwa mu ssuula ffenna gye tusoma buli swala mu buli raaka, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lwaki ojoogera nga ate osaba ebirala? Omusajja lumu yava ejjinja ng'alina ebizibu bimuyinze, nga bamulagiridde omusawo omuganda ali Kampala n'amuwa ekiyenje, amaze omukolako n'amugamba nti naye akakwakkulizaaka bw'oba oyagala obugagga bujje togeza n'oyogera n'omuntu yenna mu kkubo paka ng'otuusiza ekiyenje kino awaka. Kiyenje oba omuntu abasaba ebitali Allah baba babaki ekiyenje kyosanga ne mutoyi. Omusawo n'akimuwa ng'amutaddeko akakwakkulizo, asanga mukwano gwe mu paaka enkadde jamaada balinnya Costa, amutolera salaamu nga tawuuna, n'atuula salaamu ey'okubiri n'ataddamu, n'alowooza oba tawulidde, n'amukwata ku bibegabega nga tawuuna, ne balinnya emmotoka, n'atuula ku mutto ogumulinaanye, n'agenda nga yeewuunya n'agamba nti Allah wa buyinza. Omusajja yali ayogera takyayogera, Allah n'amuziba omumwa, n'anyumiza bali n'agamba nti omusajja ono bannaaye Mungu wa buyinza, bali mu takisi yali ayogera, bane tuve ku nsi. Naye ng'asirise na kiki kimusirisizza. Batuuka e Namawojjolo bwe baliira ebyokukola ki ebyokulya, amuga onoolya ki, onoolya kugonja nga tanyega, alina kiyenje. Ne batuuka mu paaka, omusajja n'akuba mu ngalo n'aga subhana Allah w'amaanyi. Omusajja yali yayogera tayogera. Ono n'akwata ezidde ewaabwe, nono n'akwata eziddawa ewaabwe. Amusisinkana luvannyuma omutolera salaamu ng'ayogera ebbanga liyiseewo. Namuga ati kiki? Nawe nga munaye nali nva Kampala, nali nva wa musawo wange, yali alina kyampadde nanga asoogera n'omuntu paka nga ntuusiza ekiyenje kino kyeyamuwa. Bannaayo obutasaba okujjako okusaba Allah yekka. Allah musobozi, atuwulira ate atwanukula. Ate era Allah yatugamba tumusabe ajja twanukula. Obutasaba alla yad'uwa illa Allah, obutasaba okujjako okusaba Allah. Nga Nabbi we yagamba Ibn Abbas n'amugamba nti wa idha sa'alta fas'alillah, obanga osaba saba Allah yekka.